Bam, Peter Dr. Kansi wali already magezi musiye mutabatabani bange ne bawala bange amune bazukulu bange mwana wa mama wobango ali mupya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange era wobelanga ekunyumidde okwekutula nkusaba o sharing video yange mu mikwano joga mazima nabo babenga basobola okuyiga lero mwana wa mama nkuletedde olumanyo olumanyo lukola kiki ebisere bisinga bantu bawulire ekigambo olumanyo tebamanyi nkozesa yakyo ebisere bisinga mwana wa mama osobola okubanga oli waka ngoli mu zoba musajja ninga gamazima oyina omuntu nenga thinking capacity ye gamazima ntono nnyo ngero okutegera ye kutono nnyo mwana wa mama olumanyo olusobola okukuleetera okubanga omanyi binaabaawo okumanya ebigendo okuddawo olumungu obirota buloosi era ebiseera ebisinga olumanyo luno mwana wa mama bajjajjaffe baalukozesanga ku baana okubeera nga balina amagezi mu kiraasi okubanga tebeerabirabira nga ne wabeera nga bamusomesezza ebintu mu kiraasi gamazima tabyerabira aba abijjukira ete ekyokulala mwana wa mama kugwe akwana oba ayagala omuntu nenga gamazima omuntu akulagatina akwagala naye wogenda okuvaawo gamazima atina dda ku bibye gamazima nabanga takwagala era ngoyagala omuwala oba omulenzi gamazima obirenga byomugamba abiwulira olumanyo luno nalungenda dukunyonyola engeri gyogenda dukozesamu okubeya gamazima ngosobola okumanyisa omuntu byoyagala amanye era gamazima abirenga akwagala naye mukutandikira ddala munamantu gwatandikira ku nsonga yaki yokubira ngo omusajja oba omukazi gamazima ngo yino omuntu gwoyagala oba ngo yino omuntu gwoyogerezaganya oba ngo oli mulenzi ngo yino omuntu gwoyagala ne gamazima omuntu takwagala mwana wa mama ogenda funa olumanyo omala funa olumanyo luno mwana wa mama ogenda gatamuka yayana omala gatamuka yayana mwana wa mama ogatamuka nabugira omala gatamuka nabugira mwana wa mama ogatemu nakawulira kugwa omuntu nga oyino omukazi gwokwana oyino omusajja gwokwana ne gamazima nga tawuliriza byomugamba omalo obifule powder omalo bifula powder bisakule bulungi omalo bisakula mwana wa mama ogenda kuyimirira ku mulyango gwo omalo kuyimirira ku mulyango gwo mwana wa mama kwata omukono gwo ne kulugalo olugalo olusingamu obuwanvu olwa wakati teka keddagala lyaffe ogenda kwogera bigambo bino nga tunaba defuwa ogambe no gundi tugeze gwe nakazi mwana wa mama gwe nakansiwa mwana wa mama okozesa erinnya lyonna omuntu gwe bamuyita olamiriza ogambe kino gamazima nkukowola yonna gy'oli luno lumanyo njagala omanyi bye nkugamba era luno luwulira njagala obeere nga gamazima kano akawulira obenga ompulira bye nkugamba mwana wa mama kano kayaayaana njagala oyayaanira omutima gwange nga buli kaseera oyayaanira nze nganze omuntu mwana wa mama abeere gamazima nga oluwulira okunda oluwulira lubeere nga akuwulira kayana bena nga kuyayanira ekyokulala akawulira kabenga kakulamu okuwulira bw'omala olamizo gati no njagala ompulire gamazima tubere nga tukola obufumbo luno lumanyo njagala omanye kino nkwagala okwekutula kano kawulira njagala owulira ebigambo byenkugamba ebyomukwano era njagala ojje tukola obufumbo mu maka agaffe gano obwo nfunye bulungi kano kayayana njagala oyayanire nzenzekka era njagala oyayanire bufumbo bwange omale ofuwe kikole paka omukazi wono omulaba paka nga agonze oba omusajja wono omulaba paka nga agonze mwana wa mama gwe ayina omuntu gamazima ng'endowooza yentono nnyo nga alowooza katono ngaera athinkinga katono nga gamazima yeerabiralabira nga leero osobola omugamba gamazima neyeerabira naga ate nabyerabidde muganda wange nawe tobolomya mutwe mwana wa mama ogenda funa ekifunfumu omala ofuna ekifunfumu ofune akayaayaana omala ofuna akayamanya sorry malenge mnansonya omuko ogenda funa olumanyo omala ofuna olumanyo ofune ekifunfumu ofune ne kannawolovu kana akaddo ke bayita kannawolovu mwana wa mama obeere nga osobola okubeera nga obisekula oba obisekula nebifuuka pawuda osobola obitegeranga ku kyayi w'omuntu oyo n'abeera ng'anywanywako ne waba mwana osobola okubeera nga gamazima obimufumbira gamazima n'obimuwa n'abinywanywako abeere nga gamazima teyeerabira abeere gamazima ng'asobola okuloota ebintu ng'abijjukira abeere ng'asobola okubeera nga teyeerabiralabira nga yo omuntu ebiseera ebisinga osobola okubeera onogana naye gundi oyaleka ayina olumanyomanyo ategedde ate tino gamazima kati ono obudde tulimu okulya ategedde nino kati buno obudde tulimu kugaba ssente oba kifuna so siba beta okubeera nga ofuna olumanyomanyo n'obeera gamazima ng'omanya n'obeera ng'oyogera ekigambo naye nga tegamazima kituufu naye ngaolinganga alagula obulaguzi ekyokulala mulimu abaana mwana wa maama nga gamazima ensoma yaabwe ntono nnyo
ngo omwana gamazima yeerabira labira ngo omwana wa mama mu kilasi ya asemba ngo olumene wata sembe nengira gamazima takula bulunja ngo omwana amaguka maguka mwana wa mama funa pene na kapapula nkusomese engejo gino mutatenka nyamu gamazima benenga afuna okubanga ayigirizibwa nokubena ngafuna amagezi nokubanga teyeerabira ogena funa olumanyo Ono funa olumanyo mwana wa mama ofune kanawulova kakaddo kanawulovu omala ofuna kanawulovu mwana wa mama osobola okugattamu akawulira omala ofugattamu akawulira mwana wa mama abeerenga awulira bye bamusomesa abeerenga awulira bye bamugamba obeerenga ofuna enkoko wabanga mwana mulenzi oginafuna enkoko empanga wabanga mwana muwala oginafuna enkoko eyagundi eyaki oginafuna enkoko nga nkazi mwana wa mama ofune ojisale omala ojisala jamu omutima dida ofuna oluwombo omala ofuna oluwombo gattamu eddagala eryo mu mutima obeerenga gamazima ng'obifumba bulungi omala obifumba bulungi bifumbe bulungi bifumbe byesere bulungi naye ng'olisibya mu kimu oluwombo anti bagamba oluwombo magunde oluwombo magezi kati kitegeeza tumuwadde oluwombo ate nga bajjajjaffe bagamba ng'oluwombo magezi kuba terusibikasibika abeerenga alulya kati wemuba mulidde ekyemisana biri bipaati kisambi biki biwawaatiro ono aliddwa omutima tomuweeyo eyo nkoko yaliddwa omutima gwe yaliddemu alina okuba n'amagezi agabeera nga galowooza anywe supu oyo alina omutima abeere ng'abiviiddemu ne tutekamu munnyo oba nfunye bulungi tutekamu munnyo tutekamu nnyaanya tutekamu butungulu bifumbe nga biri boyiro so abeere ng'abirya bulungi teka mbutesi mazzi mu luwombo lwaffe mwana wamama ntunda eddagala ly'amaanyi ng'ekisajja ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala eddagala ly'amazzi g'ekikyala nabagamba ennaku bbiri gamazima ng'esammula eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri gamazima ng'ozina n'ozina n'ozina olinywera wiikisi bbiri toddamu kunywa ddagala ddala ntunda eddagala tino banzinira bwereere ntunda eddagala tino nnina mugaba eritereza ebbeere erigeza akabina erigeza waya ejjako omugaba eryasika enfuli eryemikisa banzinira bwereere eryamuweebwa ekyogero nina ebiseraani buli anzina tadda nalyo nditunda mwana wa maama ntunda eddagala lingi mwana wa maama bedroom issues zonna eddagala eritereeza feesi eddagala erijjako enkovu eddagala erya obufumbo tino gamazima nonyeza obufumbo obumbuze nalyo nditunda mwana wa maama nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe.